bino bwe bateekawo okuwamba kubanga this is a replica of what they used to do during Amini's era. Ngwe bakolanga kati ogenda okulaba nga baweta emigongo mutugenze kujukira rumu muyatibwa nga baweta emigongo mutugenze kujukira ono musajja waffe yali owa DP. Yatibwa bendi kito chiwanuka. But these are the same people, these are the same players abali okumulembe gwamini bakolanga efujjo eryo. Lwakuba nti ku mulembe gwamini tewali wanga abalabisa. Kakati fo lwalero sebo. Kati fo bulirizo naku lwalero fwe mwami Museveni. Nze naye ukanye n'ababaka bamwe bana abalala mu parliament. Nze nabadde silinda lipota twagala bantu baffe. Sibi bibonzi bonzi bino bye mugatirira mu makaga mwene famile zamwe. Ndi tutwaleo lipota. Nze sisaba lipota tusaba bantu baffe. Iyo, kubanga sibo uliriza nze nja ukana kubanange nze bali abalinda lipota kubanga nchimanyi I knew that these people just sit down ne bawandike ebyabwe bibagala kati bawandise ebyo bya ugenda kubakola nze sibanja lipota tubanja bantu baffe tubanja bantu baffe si lipota kubanga goyinza okudda ono gamba mushimanyo mukuru nga wandise bulungi lipota era nabadde wachi sabadde mu parliament kubanga embeera si ya bulijjo nabadde nsubira esebo nyina 7-point demands ezalopu agamba the fate of the 18 missing persons the state should account for their whereabouts mwemulyo kwe kunnyonnyola tagayenti okwe nokuleta mulimu ne mulimu okunnyonnyola kati goya oya okanye kubyamu kamao nze nkugambye size wano kulwaropu ndo zampisenga Luttamaguzi nze nkugambye tubanja bantu baffe si lipota kubanga singa twali tushaba lipota lipoti bazi tusomedde mpiti divunyo no that's not the first time nkugambye twagala bantu si lipota ezo lipota bazi saba balala fe tukugamba you want our people dead or alive. Kwanga tusubula kungamba, state eriko kamera, okuja konga bino byetu tulaba mwateka kumakuwe biringa kamera, sibikola. State eriko buli kitongole ekinonyereza, tulina aba viso, diso, giso, wiso, miso. Notugamba nti notomanyi bantu baffe gye balaga. Kubanga mwe mubadde mu kitwala ng'ekyomuzannyo ne tubanja bantu baffe. Sebo gwe oveno mu busiro tewalaba ku buwanga. Nze mva mu nsi ey'obuwanga the land of scars na Kaseke Museveni gyali. Buli we ntambula bwe nti ffe tuba tulima ewaffe mu byalo lumu n'otema ku mukono gw'omuntu eyafa oba akawanga ne bakugamba mbu ekyaleeta omusajja oyo bwe bayita mwami Museveni ne banne mbu baaliwo yagiyitanga extrajudicial killing. Ate ekisinga okunsanyusa ku mukulu ono afuga eggwanga yeyita Mr. Clean. Nefe tubadde twagala okubagamba nti these are the same players you used to do the same things during Amini's era. Kakati bakomyo basafaces. Nolwekyo ne wakubadde face speaker twabadde tumugira ali kubanze wakinze tewanda mu parliament. Eche twasosoka nasose ne ngamba ngandi musanyufu ngandoza nti olwokuba abakulu bano ba pretendinga. Che basoko kola ku pretendinga. Ndiye tumanyi je babulira simanyi ne bateekateeka ibozi ne badde nsuubira nga parliament ezeeyo bagenda kuteekawo ebisowani bibiri mu house ekisowani ekiraga abaana abali mu military court martial nga mubajjeeyo wali mubata n'ekisowani ekirala nga kiraga emirambo bamwagisuula mu ggoonya nezirya n'eggoonya ne bwe ziryako ennyama zirina okutuleetera obuwanga bambi bwe mulaba ffe tuseka nammwe nga twogera mulowooza nti this is a mere joke. Nti ze nom abantu abamubajja kujyangano batutira abantu baffe bababuzeewo nga bwe mbadde nga babuzaawo abantu kutaka abantu abasinga kati the other day I was invited in Kiryandongo batadde obuligedi sezigoba abantu kutaka ekiryandongo byalo ku byalo amaaso kugwanga ye mubaka utamaguse makola na kaseke sauce nkwebaza olokuteesa okulungi oyagala abantu babaleete obato bataleeta gutali wa kudai mu parliament. Nga siweza dakika nze sitsaba lipoti oyagala bantu nze njagala bantu sitsaba lipoti oba mirambo oba babaka abalala basaba lipoti twagala bantu baffe bwe baba bafa mutuwe mirambo tuyinza okusirika ne tuddayo we bale nyo nenga ekitumaze honorable Dr. Godfrey Chiwanda Sule zamu na kuwa muganda wange Luttamaguzi ababaka bonna basaba bantu baabwe anti ona kugamba naye waliwo formal way eyokusaba abantu bo
kubanga oba wabwe wa platform weyo. Honorable Chiwanda. So fenna tusaba bantu baffe. Sentiru we nale mwali wano. Wandu wadu wa Uganda. Wandu wadu wabawadde ya kasera nibagenda bitereza nibamanya kyo basaba. Nibajane common position kirabika. Nebo nesonga bali kwemu.